Sijja kudda mukwano. Ate kakati kukyo, kakati ku byonkoledde n'okkiriza otereere mukiga wange, Eh? Ngenda kufunira ettaka. Mazima. Hey. Balumye, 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 nyenya amabina maama, nyenya amabina. Jangu wewangulire sofa set eno, otuule weerabire landlord, olowooze nga Jesus is Lord. Kwambalidde kukoleredde nnyumye bannange akaviiri ke kopyumu. TikTok gwe bayita Taata Kimbowa waakawo mulungi era mulaba asesa abantu, naye kyolina okwegendeza kiri kimu, kwe kukola waaka atumbula okuviolatinga abakyala, because ovuma n'okwata kabina n'okwogera kikyala kirina amabina biki n'ebirala bisesa. Naye ate bwe tuba nga olwaleero mu ggwanga lya Uganda tukyalina obuzibu bwa violence mu maka, obutabanguko mu maka n'okutyoboola abakyala. Kati mulina omwana gwe mwaleeseemu omuto, alaka mwana woono kaddulubaale gw'ozannya naye kirungi, naye ate ovuma abakyala ng'omwana omuto akola ki? Alaba. N'owaana n'amabina ng'omwana omuto akola ki? Alaba. Kati content oyo ajja ku eva ajja kubrandinga ng'omuntu akolera downtown, kizibu omufunamu ssente. Kyokka ekirala, waliyo ebibiina by'abakyala. Nze lumu nagenda okwekubya ebifaananyi, nagenda okukola photoshoot wa Muhangi, twakikyali Comedy Files 216. Kakati Muhangi antimba 2 oba 9, 218, mba ndi ku BBS, Sophie Gombi ankubira essimu. Muhangi n'akozesa ekifaananyi kyenakuba mu 216 nga ntadde emmindi ku mumwa, naŋŋamba nti ku BBS awo ku reception baleeseewo ekipapula abalwanyisa simanyi okufuweeta seggereeti n'ebirala, ndi mu kupromotinga okunywa seggereeti. Abantu nenjogera nabo baba bannange, era ekifaananyi kyaddamu kyeyambisa. Bwe tuba tukola content yenna, tufuba okulaba nga tewali gu muntu bwe yeesittaza, naddala ekitonde ekikyala. Nze ondaba nze mpalabuka nnyo n'abantu, naye mpalabukira mu politics yokka. Nfuba nnyo okulaba nga abakyala sibayingirira, mbaagala, bansanyusa, naye bw'oba okola professionally, baako wookoma mu kuvuma kaddulubaale. Oba osobola omumuvuma n'okumukuba n'omukuba mu vidiyo, naye n'oteekako ekigambo ekigamba nti tuvumirira obutabanguko mu maka, kubanga ekyo kyokola kisobola okuleetera abalala okukuba abakyala n'okubavuma. Oba oli ayinza okukulabirako n'agendako omukyala we ne beetema n'okwetema ne betta. Ekyokubiri, basereebu, naddala abasajja, mufube nnyo okulaba nga mu njogera zammwe n'entambula zammwe temutyoboola ddembe ly'abakyala. Mulimu ebintu bisatu ebyokwegendereza. Mulimu choice y'omuntu ng'okweyerusa nga choice ye, kyokka okukunama si choice. Ezo mpisa nsobola okugamba abakazi temukunama, abakazi munaabeeko, abakazi mwogere bulungi, temwekuba tatu, naye nga sigambye nze saagala bikazi byeyerusa, nze saagala bikazi binamugaba, nze saagala bikazi binyankole oba bikaddiwa mangu oba ki. Kubanga olwaki nze sibalaga nga side ya mukyala gwe njagala, nti bw'okeera ku makya n'otandika okulaga bafaani bo nti gweyagala mukazi wa chocolate, ng'ate ababadde bakuwagira babi, bagenda kunyiiga baga e, ali mutumanyiira. Omukazi munoonye omubalage buki bulazi, kubanga lwolireeta omukyala ng'omaze obajeregerera, bajja mutunuulira bakulemese n'amaka, bajja muvuma. Nze nyinza okuba nsobola okungumira okuvuma nga mukyala wange tasobola oba omwana wange. Kati mu mbeera yonna tukuuma ekitiibwa ky'omukyala nga twogera ku social media. Era kyenagamba Sefuku, ne mugamba, "Sefuku, mulimu ebintu byokola ku live nga weeyisa omuvubuka, kumbe ebyo byokola bya busiru n'okwatirira obwana n'obukola kino." Nina ebintu bingi byendaba ku bakyala nga tebinsanyusa, naye nga bwenna aboogerako bijja batyoboola, nenjireka. Era kyokubiri, totinkuulanga lutalo na bafaani bakazi, because abakazi abo boolaba batulaba, naye ate banafu. Buli wobatyoboola bakutereka. Bw'olifuna obuzibu bajja kuzza biri bye wayogera. Kirungi okufuna ebizibu nga tolina bizibu, ng'olina clean sheet eri abakyala. Kati Walukaga kyovola nabagambye nti ekyokugamba mu yalina abaana 6 abakazi ab'enjawulo kyamuswazizza, kiraga nti weebakaabaka n'abaki n'abakazi, mulimu era ebitoogerwa. Kati bonna kuba no batamala emirundi simanyi ekikazi ebyo tebabyogera, era mulimu ebintu byetukola nga tula tuli bavubuka, kumbe tuli basiru busiru. Nze ekyo nkiwakanyiza ddala, ekyoka guli akola ebintu lwakavubuka nedda. Emyaka gy'olina 22 oba 23 mulimu abagikozesa okuzimba obulamu bwabwe, wadde gwe okikozesezza kuwemula oba kwevuma. So Tata Kimbowa wonna wooli ndi faaniwo namba 1, naye akatereeza emu sikulibuza oba oziwandiika tezityoboola abakyala. Ekirala, okuleeta omukyala nga waliwo ne muwala we, nga waliwo ne muwala we mu kuzannya, n'oleeta omukazi omulala ewaka nogamba oli kibi, tambula jangubamu ebbina biki biki, ebyo nabyo byonna byonna bintu bisesa. Naye bwe nali kusimba nga bantendeka, Ssaabaza waffe yaŋŋamba nti abantu 10 abakuwulira kuliko 6 abatategeera, kuliko 4 abategeera, kyokka kwabo 4 kuliko 2 abatakwagala, kuliko n'ababiri abakwagala olw'ensonga. Kati bw'oba onaanoonya ssente embulamu olina kukolera bana bano, baleke abo 6 omugwa abanuupu ba Samusoni Kisekka, bakajanjalo ka Babi babo bwe bata bamukira gwa Bobi bwe bata babeera Facebook bo tebava osanyudde onyuma kyofane kuba tawogera ku Bobi Wine, ye buli kyokola kikola ki kimusanyusa. Katwegendereze nga tukola content oyo. Ekirala, ba YouTube okugwiranga emboozi, okugwiranga emboozi ne mukwano gwange Zubeda ajja kugenderamu, mwagwira ekiboozi ky'omukyalo oyo omusiraamu, kubanga musiraamu munnammwe oba mukyala munnammwe, ne mujja mumuwa amatu, tugenda okukizuula. Kyobola mu mawulire singa Bukedde ekubye sitoole eyo, asobola okuwaaba omusajja n'atwala ku Bukedde biliyoni nga 2, kubanga mulebudde omuki. Waliwo ebintu ebiri sensitiivu ng'oli n'akubadde azze atonnya, olina osooka okuwuliza sayidi ey'okubiri nga tonaye yalinga mpewo, kubanga erinnya ly'omusajja lijja kwonooneka nga tukyasaddizawa. So kati ba YouTuber naddala abakyala, Ruth Kalibbala, Adija Kigozi, Zubeda Byantalo, bwe muba mukola omulimu gwonna n'akubadde oli azze nga mukyala munnammwe emotional, nkitegeera, musooke munoonyereze ono ayogeza mutima ki, because mujja kugenda okuzuula ng'amannya g'abantu mukoze mutya nga mugoonoonye, ng'ate sitole zagenze tezikyadda mabega. Ekisembayo, Tamala Emirundi Junior nawandiika obugambo buno wansi, bagamba nti Tamala Emirundi muvubuka. Nsaasira omuzadde azaala omwana nga Tamala Emirundi, because omuzadde bw'azaala omwana we alina byamwagaliza akolamu, naye kiruma okulaba ng'omwana awemula, omwana avuma abantu. Kyokka tulekeraawo okwekwasa akavubuka, kubanga kavubuka w'ebiseera bino gy'emyaka 12 pa ku myaka 18, kuba kati abantu bafiira ku myaka 50. Bwebanga obuvubuka bwedda bwali myaka 28, kati bushifutinze tebukyali myaka 28, kitegeeza obuvubuka buzze ku myaka emito ennyo. Omuntu ow'emyaka 25 3 aba muntu mukulu, aba anaatera n'okufa, alina okwegendereza byakola. Wonna Junior wooli, nkusabira Katonda akuwa ekisa weddemu, namwenna abavubuka abatambulira mu bulamu bwe butyo obw'okuvuma abantu, okubawemula. So awo enkomye olwaliro ku nsonga eyo. Mukama bawe omukisa.